Buli lugendo lwetu tambula kuliko ekigere ekisooka. Ng'onaalu tandika oyina okwesibirira ne weteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu. Kirowooze nti nawe kisobola. Nkukuli saye nyo kuva mkumula moko, ndi msanyufu nyo ntiwe kumira kuprogram nao sobola. Nze nsanyuka nyo, atenja kuongero kusanyuka vanange buluona samu nkola vya tugamba wano. Buli mtu kwen kuletina teno samu nkola chava kugambia. Ha. Obula mboda butambula bulungi, we nalabira akasimu naluwega. Ha, omanyinti nakulakulanye, banange nja kusanyuka. Ngambe nti chenkola nange nchilaba nchitambula. Yakatwe yunga kotuli ku Mutesa 1 junior, then boarding school. Yes, then boarding school, tuli zero we. Hajji Magara twali naye. Sabiti yewedde n'olwaleero nga bwe nabasuubiza gwe nkomezaawo. Wetumulidde nga tugamba tuli mu ngeri gye tuterekamu ssente. Nga tukyannyikiza ensonga y'engeri gy'oyinza okuterekamu ssente zo n'enkwata ya ssente zo. Tusevinze wakiriwe mba nfuna omutwalo. Nterekeko essatu. Naye ensoomoozebwa. Nterese essatu zange. Mami wange n'ankubira. Mpeerezaayo. Kati satu zange zinawera ddi ate nga sijja gaana era ngenda zimuwa. Kale waatabe mami anaabeera mukwano gwange nkikola ntya. Basebo ne banyabwa. Nensi tutambulira mu kusoomoozebwa. Nga tetunagenda mu kusoomoozebwa okwo. Nzikiriza kano nako nkalambulule nkajjeyo. Kenziyayo kali wuwe kati. Omaze okuseevinga obusente bwo obutwalawo. Ekyo nakyo kikulu. Nze olwaleero kakati nze onkubiddeko ku ssimu n'onnoonya. Naye mu kunnoonya eitho nkugandizira obwe, ndi kibibi, ndi Tanzania. Naye ate njagala okubulya nze nina mikwano gyange n'akubira namugamba ne munyumya mumala okunyumya namugamba ye oliridde wano entebe. Oliwa nti ngenda ku mazzi. Ssente zo ozitwala ku mazzi. Omaze ozikunganya ozitwala ku mazzi. Akati ate nze ezange. Nze bwe mmala ozikunganya ne nzitwala ziro. Enkya ne bwe nnaateekawo bulooka ssatu, ne bwe nnaateekawo koosi bbiri ku bulooka yange, nja kuba nnina kye neeyongeddeko. So ng'ate ggwe agenze ku mazzi oyiwanjibwe. Oyiwanjibwe. At the end of that day, nze nja kuba nkyasobola okutwesinga obusimbi bwange gye mbutadde omwaka omulamba. So ng'ate ggwe eri ku mazzi eri. Zotwala ze balya. Mumbere fana bwe. Gwa gy'olaga nga omaze okusevinga. Nakyo kikulu. Direction mw'otunudde. At the end of that door ajja kujja wano akuganya ye omulogo w'ani. Actually nina omuzadde omu yazze kulambula ssomero. Eventually n'alambula gonna. Obudde bwamuzibyeko yadde ava Buvuma. Omutwale wange gye yasuze. Naye nga ntudde awaka n'abaana bange. Nambuuza kiwange. Emyaka gy'olina gye ndaba oba si gye ntegeera. Ekirala, olina engeri gwe yiyo gye wakolamu ensimbi oba okola bukozi nga ffe bwe tukola ki? Nga bwe tuzikola. Naye ekyamazima kiri nti waki otutte ssente zo kimatalinga oluvannyuma ojja kuzisangawo. Tugenze ku challenges ezo. Omuntu mu bulamu bwe nze nandirowoozezza nti olina okubeera ne target. Kubera ne target gy'otunuulidde. By the way, ate ne mu nsoma zaffe ne bwoba tosomye, otuula wansi ne banno peer groups, tugamba nti bannange, mu omuntu n'omanya banno kye bakola, n'otobeera mu nsi ng'oli wekka. Sooka weebuuzeeko ku munno nti gwe okikola oti gw'okola ki? Gwe obulamu buno butambuza otya? Kabibe bya bufumbo. Kyaggwe iwe wayi, omukyala omukuuma otya? Omuliisa otya? Kikola kitya nga tonabiyingirira sokomala okwebuuza. Mumbeere efaanana bwetyo omuntu alina okubeera ne target. Ffe twagambanga bwe twalinga ku university nti omwaka ogusooka ngula bya munju. Saagala ate kubeera mwaka gwakubiri oba gwakusatu ng'ate nkyagula bya munju. Olwaleero nze kakati nze ne bwe baba ewaka wange erumu banzibako ne baba ebyo tibi bikibikibiki. Saabizaawo. Omuntu okunsanga olwaleero ku dduuka mu ngula TV akuyita namuguwa ddalu myaka gy'okugula TV gyayitawo dda. Kakati olw'okuwa baabibba ate wali oteeseteese nti banaabibba. Mu stages of development kati olwaleero siinaamu TV, siinaamu ntebe za munju.
oba kati abalera bali biteeka bubiri batibiri mba ntunuulira kiralo lwaleero nyongera kizimbe ku somero lyange nyongerawo bizinensi ndala naye ate siina ezo zigula TV zigula coffee set level of development tunuulira target yo kati mu target omwo gy'olina tunuulizaamu birala buli omu alimu olulimbirwe nina mukwano gwange yali PS wa education mwami Rubanga yagambanga nti ye ensimbi ye ye na mukyala we ez'abaana baziridde kubanga abaweeredde naye teyatandikira ku byanyi nze nange kyenkola emmaali yange yonna gye nkolera nze bye byange mbigabiramu omukyala genda n'emmaali yo kubanga tugikoze naki naye kati bano abaana gomanyi omukyala oba owaako abaana bo bwe batobawadde kubanga nze mbikoze nange saatandikira ku byanyi omulimu gwa kitange gwali gwa kumperera nateeka mu nsi n'agumaliriza awo mu mbeera eyo nange nina kutunulira famire yange n'abaana bange kubeera nga nange mbaweerera nabasobole okweyimirizaawo bwe natandika okubakolera nti nze bino nkola by'abaana n'olema n'okulya kyolya mu nkola by'abaana bwe balikola ki omwana womusomesa ne bamutikkira n'omuteeka wali kati nno njagala okubuulira olulimbi olwo nti maama nkubidde essimu nti nsooke mmala omuwolayo emitwalo etaano girina kubeera nga weegiri ate afuta nga mmaze okusevinga size ziri zenna sevinze tezikwatwako zeerabire kati zino zenkwata zitwale ngezitaliiwo after saving gwekewanjiridde kwogambye nti kakati nti essatu zange zimaze okusevingibwa kukasanvu kano maama gwaba taliiko mute ate teri kitaggwa ntera okugamba abasomesa bange nti teri kitaggwa olwaleero omwezi guyinza okudireyinga ne mubaawo twala ekyokulabirako nti singa ntaka akugamba nti bannange nina byenkola emyezi esatu tugenda kukola naye siina musaala wengenda kubawo temufa ate nezijja nezijja lumu ate era nemuzikozesa nga ate era muzaagala n'obaawo ate n'obaawo n'otuuka mu myezi esatu gye yakoze eki kyeyagambye lwaki tosobola kwerumya n'osevinga obusente obwo emyezi esatu n'obeera ng'obulina ne bubaako ekirala kyebukutaasa obwo obuvunaanyizibwa bujja oluvannyuma obwo bugwenga obujja mu nteekateeka zaffe bujja butusange nga tumaze okwenyweza kyengezaako okugamba nti singa nakedde n'ensevinga enkumi zange ssatu ku mutwalo ne njeekawo akasanvu akasanvu kanga ako maama wange lwiyo maamu akubye essimu agambye ni mwana wange njagala akakasanvu ako mwenyina omubajetingira bwaba bwasanga nga akasanvu ako ekyamazima kiri nti maze okukakola ki okukakozesa bwe mba mufunyi wa mwezi alinde omwezi ogujja buli lwogezaako okuyingiza ebizibu biri ebyabalala mu bibyo kubanga ekyamazima ng'ogyeko nabaana ab'enganda zaffe abantu mu nsi muno balina ennaku gyotolabangako lumu mba ntambula eyo nensanga omukyala nga yagoye amenvuge n'akola omubisi alina obucupa bwe nga 15 abutunda mubwo ayinamu nnusu nga 6 naye enkuba yatonya nga terina ayinza munyura ku mubisi nasaasira omukyala oli neyingezaako okwogera naye emubuuza omubisi guno obadde nabyo okumala bbanga ki oguteeseteese kumala bbanga lyenkana ki namugamba nti omubisi guno nagamba omubisi guno nguteeseteese okumala ebbanga lya wiikisi nga meka nentema embidde nensogola saza essubi naye enkuba etonye naye ate kakati ne weebuuza nti nusu akakaaga oba akasanvu kagenda okugyamu ekiro y'ennyama ya 1,100 oyo alya ddi ku nyama tajja kugulako munnyo tajja kugulako buli ekyetaago kyonna ayagala kibalira okwo ku kasanvu alyalya ddi ku nyama kali nno mu mbeera abantu abali obubiibo bangi nnyo tetusobola kati ebizibu ebyabazadde oba ebyemikwano buterevu bijje mu byange sooka obijje mu bibyo sooka omala okwetereza kiseera kijja kutuuka nga munfunayo olinawo newali kootadde wali soko kakuŋŋaanye kawere akaimaji ng'olinawo kokuŋŋaanyiza wali koowaako obuwi abantu mu bajeti yange kati ey'essomero wano ninawo akasente kenziriza ekitundu
akaziika akagwa ba mabugo akawe byembaga akakola bikimwe kali ninga wakate kateka ninga nakateka teka kale no mumbera bwa kasente ako nakobwo kazanyisa nga nakomwe kali part of your life mwe kali notoka kunganya ne kawera ujja kipingo nungo yambo nonga omule kata yambidwa kati sisobola kwata 13 nezi jja ku mutwa nezi teka wali mukasambu nezi jja ko boli awe 2 nezi teka wali nga za emergency Nesigaza nendi 5. Eh nante kateka. Eba nunji. Era tuba mu bigere bye bimwe ebyo ebyo kubera nga twete kateko. Kale no bulamu bonna generally yagala kutegeza abantu. Nti tulina kubute kateka. Ina okutuula ne wetekera tekera obulamu bwo. Naafuna ntya era ono kifuna wa. Yes. Noli okunoonya gyogendo okunoonya omuwogo nga gubatere okwogera ennaku zino. Kakati bw'omala okunoonya omuwogo ate n'ogamba nti kakati nti ate embeera neeyimirizaawo ntya. Luli nayogera briefly ku kantu ke tuyigamba nti essente ezo ze tuseevinga tulina okuziteekateeka obulungi. Tuziteekateeka obulungi naye nga tuzijja maanyi. Essente ezo tuzijja maanyi. Abantu bonna teri muntu kino njagala buli omu akitegeere. Teri muntu agenda kugagawala nga tayise mu ttanuulu. Ntera okugeza ne ŋŋamba nti olaba n'omubbi amala kwekapika ne yeekapika ebiso n'azuukuka ku munaana gwa kiro mumuwomerwa tulo naye neyeteekateeka mwe muwomerwa tulo twammwe yagenda ku 10 kubba. Kitegeera? Era n'atambula n'addeeno n'addeeno ayinako n'okudduka ayinako n'okola ki enkalabulo bwe bamukwata bakuba ayita naye mu ttanuulu. Noona azikola obukozi naye ayita mu ttanuulu. Kakati mu mbeera efaanana bw'etyo tukozesa amaanyi. Either way okozesa amaanyi. Kati amaanyi ago bw'ogaleka bwe gatyo ne gagenda gaggwa oluzijjayo eri n'olya ekiseera kijja kutuuka nga gaggwa gaweddewo n'essente wazirya. Kale no mu mbeera efaanana bw'etyo nze awo neŋŋambira nti buli lw'ogikozesa amaanyi go baako w'oteeka amaanyi go. Maanyi gano tuvungisa mavungise agobadde okozesa mpa ekyokulabirako. Waffe ku kyalo kuliko omusajja yeetikkanga nsawo za sukaali. Ebiseera ebyo nga tukyalina foods and beverages ng'akola awo twayitangawo mu foods store ya sukaali. Nga bwe baleeta eroole ya sukaali yeetikka obusawo bubiri ateekako kiro 10 15 bubiri n'adduka. Naye ekiseera we wagendedde Mungu wamuwummulizza emyaka egisembyeyo egyo gyonna nga bw'omutika ne kiro 5 ez'emmwanyi ayinza obutazituusa mu kiromita emu. Kale no mu mbeera efaanana bw'etyo ng'amaanyi gali gaagwawo dda. Kakati ate nga musajja wattu bambi teyateekateeka maanyi ago kubaako waagateeka. Kati waha olwaleero nina muzeeyi wange eka mu kyalo ayina ebiyumba mu butawunyitawunyi awo. Naye ebiyumba olwo atula wali n'atula katebe ke n'asolooza ne bamuwa n'akacupa ka soda n'asolooza nazze kubanja namba 6 ne namba 7 oluvannyuma n'atwala ensimbi ze n'agenda n'akola n'abaako ge maanyi ge gali nze mu baana be amukkiriza olwaleero okukola endagaano yonna ng'atunda ekikye bw'aba alina kyatunda ng'alina kyayagala mulimu oluusi lwagange ayagala kugula kamoloka kabazzukulu be ne muŋŋenda ng'alina ekiyumba kyatunda muteerako omukono n'atunda kubanga amaanyi ge olwaleero ekimuwanguyiza obulamu bwenze kyenjagala. Waawulirira ng'obulamu bwe butambulira ate bwe bweyagalira kyenjagala kubanga enteekateeka eyo yagikola ki nenema kuwuliriza bano abagamba nti ebintu by'abaana taata abitunda oli yakozesa maanyi ge naawe genda okozesa amaanyi go obeeko kyokola ki kyoteekateeka eyino embeera. Program now osobola kati gwe buli w'onaalowoozanga nti n'ebintu bigenda kukusanga awo kyekyo kye tugamba nti twekkiririzeemu nti ddala tusobola wabula ne tugenda keera ku makya tubuuke tugwawo nfuuke Hajji Magara Sulaiman. No, tekisoboka. Njagala nnyo tuwulirize ate tusse mu nkola. Nina mukwano gwange Belinda ali Masaka yangambye bambi muyisizeewo ekintu kino ayagala amagezi akoledde mu kifo ebbanga bayangambye emezi kati emyaka giri 3 ekifo kyakoleddemu ensimbi ze bamuwaze ezimu okuba lwe baatandika okutuusa
wali kati. Alaba angatafuna mwa tenga na obuvu nanyi zibwa wali na buwe yongeti. Ambuza. Aveyo, adeka, oba sigalenga akola. Kubane za sasa nyo mwezi, ziba musasula. Webale nyo nyabo. Mkwano go Belinda, neba Belinda balala banji nyo. Yes. Out there. Njagala kubagamba ekintu kimu. Nti buli omwa yalalero yandiyegombye okubeera ng'akolera awalungi. Awalungi wonna wewe gomba okukolera wali watandika waliko ngawo woli. Era ne watandika ne wagenda maaso olwalero buli omu yenyumirizaawo. Njagala okumutegeeza nti okujjako ng'oyongedde no teaming up neba no ne mwelongo osembera we muri we mukolera mwe mwe nyine mwe muri na obuvunanyizibwa zinonkoba za mbogo zejazo zo kamuchi mu bunya ekigambo nkoba za mbogo kan kutwale kata ekigambo nkoba za mbogo kitegeza kwejja kwa kamuchi mu bunya neze nkigazi nkigazi yam ne ngama nti gwe kitegeza nti gwe woba nze nze ekibi nze ekirungi nze okufuna nze okufirwa nze kale no mumbere yongo mazo kugandi nze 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 gweka nyino inacho osobola okukola okukyusa embeera tolowooza nti gobono bereri ebintu nobikola mumbeera ya sambala sambala nolaba nola no no kokabuta ngeri gwe jobola bi kiki kyokoze company eyo olwali kiki kyokoze mu delta kubera ngechusa kachiko yongeddeko nga mukama awe erita nakirowozaako magezi kigomuwo kubera ngachusa embeera kubera ngayongerako lwaki olwalero tusigala wetuli eyo isomero lino ngabwe nkugambye ya myaka ebiri 2 years institution lina abaana olwalero tukatandika tamu eno aba lusanvu luwe luli kati nsubira ntwinzo okuweza abaana weeks nga bbiri zinagenda okugwako tuwezeza abaana nga lwenda myaka egi naye abasomesa bakola obutaweera okulaba nga bongera ku kifo buli embeera lweyeyongerako okunyirira obulungi nsuubira naawe mu nsawo ensawo esanyuka teriyo mukozesa ayinza kulaba mbeera nga yeeyongeddeko olwanze nevuga benzi eri ng'ate munnange avuga kagaali naye omwaka ogujja n'akongerako neyongerako nga embeera Belinda mukwano gwo ayina kutandikira ye waakolera oba akola mu ofiisi asooka anyirizaawo nga bw'atiminga apu n'abalala bakwate kampani eyo bagitwale ku leve endala kubanga ekyamazima kiri nti omugagga yabawa enteekateeka n'agiteekawo akati mwe mulina okubeera owuninga ekintu ekyo kibeere ekyammwe mukikolerere okubeera nga ffe twakolerera Greenland nze njagala okubuulira namalako emyezi ng'ena nga sirabye ku musana nga nze muntu asooka mu bbanka ate nga nze nsembayo okuvaayo nali nkola mu treasury naye nga essaawa okuwera 11 baali bamaze okundeeta okuntuusanga ku bbanka maze ogiggula nenteekateeka ssente z'abacashiers mbamala okuzibawa nentandika okubalansinga treasury mbamala okugibalansinga ate ne bakomawo nga bano n'endala mbamala okuzibawa ate nina okugibalansinga buli ssaawa treasury ya bank erina okubeera ng'ebalansinga ogenda okwejjukiza bakugamba nga baleese emmere ya kyamisana kyemisana kyatuuse dda ogenda okwejjukiza nga bakugamba nti kakyayika ssaawa 12 wagenda ng'okunyuka omaze okulisiivinga abakomyewo sente ne treasury ogibalansinga nga ssaawa 5 nnyeeza ekiro n'olyoka oddeeka kati ne mu mbeera eyo ng'okola obutaweera tewakolereranga gwe kusitula mukama we yekka nawe wesitulirangamu naye wemukola bamanyi sinzenabiteekawo ssaawa 6 nti atunyule tugende olunaku lumu ffe we twabeeranga ne festivals zino Idi ne Christmas nga kigunda tudabulingira omusaala naye lumu twalina Christmas ng'ate ne Idi mu mwezi gweki gwegumu akati ne tugamba nti akikola atya akati naye yakikola nti oyina Idi emu n'oli alina Christmas emu nerafu buli omu afunaki era kye kimuga ekyalo njagala okubuya obugambo ne buyitingana amanyira atuwa atya omwezi ogumu yandibadde atudabulingira ekintu kimanyiddwa nti atuwa Idi 2 ne Christmas 2 kati Idi y'omwaka guno aginyaze no kati mu mbeera efaanana bw'etyo nga tonnagira kutandika kusoomooza ebisoomooza ebyo sooka gwe kennyini osooka otereeza embeera njagala
abawuliriza bawulirize kano. Sajja omu enjala yagenda ne muluma. Bwe muluma ne famire ye naganja a kasita waliyo katonde yankola. Nawandike ebbaluwa eri Katonda muggulu nga amubuulira obuzibu bwe. Nti ayi Katonda nfa. E famire yange tegenda ku egenda mu ntata singa tompeereza nusu kikumi. Sina kyengera kulisa bantu bange. Nateka mu post office nateka ko nendagiriro ye. Post office walaba ebbaluwa egende wa Katonda. Niba chakula ebugu mulingi chabe unyisa ne balika njira waguru na bakuru ne bafuna okumanyisibwa nti waluwo ekichamu ekigenda maso maybe watu kandi baganti hatu somei ja wandize basoma ne basanga musajja alaja ne baga mumanyi musajja alaja na kyo mukiso mulungi yatadde kenda giriro ye ne besonda baje beja munyusu kinana ne bakiteeka mu basa akiteka kwa address omusajja n'akifuna. N'awasanyuka nnyo n'awandiika ebbaluwa eri Katonda ng'amwebaza naye ng'amuwoninga nti sebo Katonda wampeereza ekikumi kya sente zange toddangayo ziisanga mu post office. A post office babbi kali nno mu mbeera efaanana bw'etyo wampeereza ekikumi kyange baatuusiza kinaana so ng'ate bali bennyini be bakoze ki Belinda kakati agamba nti embeera eganye naye nga yagiganye. Olwaleero Belinda singa asituka n'abaako kyakola okukyusa kampani eyo subira bajja kutambulirawo. Belinda owulidde njja kwongera n'okubuuliza ab'enjawulo naye ekisoose okiwulidde. Program naawe osobola tuba tugenda maaso ne tukyalinayo akanyomero kaffe aka gakwebwa munno. Kirowooze nti naawe kisobola. Basebo ne banyebo ebigambo tubyogedde. Naye njagala mbabuulire nti okujja kwaffe wano tetumaze budde kubanga gakuweebwa munno. Yoza era program bw'egamba. Naye njagala okubawa ag'obuwa nti ebigambo byonna nga bwe tubyogedde okweteekateeka okukola ennyo obuteebalira okunoonya ensimbi n'okuziseevinga bikulu naye ate byangu naye ekyamazima kiri nti okuzikuuma kyekintu ekisinga obukulu. Bangi bazze bazifunye naye olumalira okuzifuna nezimufaako. Neno nandigaye ndowooza ensimbi ziyina entondo zaagala nnyo okuzifaako bwe tozifaako ozo nga zikufaako. Kale nno okukuuma ensimbi kintu kikulu naye era emirandira gy'okoze mu nteekateeka zo mazo zifuna oziseevinze oziinvestinze emirandira ezo zozisimidde okulaba nga obeera nga otambula n'obugagga osobole okukuuma obugagga. Abantu ba Kabaka mukole nnyo musobole okufuna ensimbi n'oluvannyuma lw'okuzifuna musobole musigale nga mukola kubeera nga musobole okuzikuuma. Muntu ffe mu nzikiriza yaffe nabbi yagamba nti musabirenga nnyo omuntu oyo abadde n'obuyinza ne bumuvaako. Muntu oyeetaaga okusabira y'oyo abadde n'obuyinza ne bumuvaako naye ate musabire nnyo n'oyo abadde ne ssente aye ne zimugwako. Basebo muzikuŋŋaanye naye mulabe nti musobola okuzikuuma mukama abampeera omukisa. Kirowooze nti naawe kisobola. Kati ekitundu kino kye mbadde njagala okubuulira kiri eki kimu njagala mukadakiikaaka onteekereteekere olunaku lw'omuntu nteekateeka ntya olunaku lwange. Sebo ne banyabo omuntu yanditeesetesa atya olunaku lwe buli omu ayina enteekateeka gyateekateeka. Kati nga leero mmande olwaleero mmande nze olunaku oli kamuyise mu lwange olwange nze ntutandika. Bwe mmala okuzukuka ku makya njagala nnyo okunaabako nembeera nga ni very fresh maziga bwereere ne mmala okunaabako bwe mmala okunaabako ne mbuukabuukamu ate oluusi ne mbuguma mmala okubuguma omusaayi ogwo ne gutambula kubanga ekyamazima kiri nti byonna byonna wakati mu kunoonya obulamu n'ensimbi twetaaga nga tuli balamu akati nsooka ne kuteetenkanya bulamu bulamu obwo ne mmala okubuukabuukamu omusaayi ne gutambula bwe mmala ekyo ate ne ndyoka ŋŋenda ku mirimu gyange. Nze saawa okuwerewa saawa 12 mba sikyalina kyenkola mu buliri era ne bwe mba neebase mwenda oba kumi ku kumi n'emu kitundu mba namaze dda okuzuukuka faawo nno tulinawo okusabaawo bwe mmala okusaba ne ŋŋenda mu byange ebyo ne ntuuka mu ofiisi
ntandika nze nakulambula mirimu gyange gyonna wonna we mbeera nti kale nno we mmala okugirambula ne mmanya bwe gyasuze soka ku kalwaliro kange eyo mmala akalwaliro nenda abalwadde bwe basuze nevaayo ne ngenda ku masomero gange ne ndyoka ntuula mu woofiisi gye mba nkoledde buli mulimu gwange guyinako woofiisi ngituukamu era ngituulamu buli lunaku nina okutuukako ku mirimu gyange ntuukako mu woofiisi mba mmanyi ekifaananyi mba nkiyina era ntandikira mu kulambula byenkola naye ndowooza omuntu omulala ono owa ordinary level yandibadde afaanana atya zuukuka omuntu alina okukeera okukeera kyekintu ekisinga obukulu mulimu n'ogukwataganya nga bukyali ku makya then n'okola emirimu egyo okulaba nga obaku woogituusa nga bwe nagamba abantu nti ffe mukama waffe yatugamba nga ku mmeeza tekuli mulimu gwanja gyona gyali gigwe leero n'oli ali gyona woofiisi yo gy'oli kobe muzimbi lwaki omusajja omukama wo akuwadde obusa bwa seminti bubiri n'obutabula ate omulala n'oguziika fuba olabe ng'omusenyu gw'omukama wo guli ogukola ki buli kyokola kikukozese buvunaanyizibwa nga bwe twejjukanya nti kolerera ensi eno ng'agivaako enkya ate ogikolerere n'agibeerako nga toligivaako kale no mu mbeera eyo amaanyi buli mulimu gw'okola gwetaagisa okukozesa amaanyi okubeera nga tujjayo ekyo kye tuba tusinga okwetaaga Hajji Magara ebigambo birungi ddala jjukira eno puroguraamu ebeerayo ku YouTube saagala atoddeawo ogambe banaye kano saakawulidde osobola okuddamu n'ogiraba tugiteeka ku YouTube oteekamu naawe osobola Delta TV ate n'olaba bulungi Hajji Magara nga sinnaba kukuzza mu gakweba muno soko mbuulire kani role model nze ebiseera ebisinga obungi abantu bange be neegomba ekyamazima kiri nti nze neegombanga nnyo omwami gwe bayita Lubanga Lubanga Xavier yalinga permanent secretary mu ministry of education okumala ebbanga gwanvu mwami yona nga mukakkamu tekitagambika nga musaazisaazi naye nga buli kyakola akikola n'obuvunaanyizibwa omulala gwe neegomba neegomba nnyo mwami agaba John Mary oyo ate yabeeranga commissioner mu ministry of education omwami oyo sina na kinyiza mwogeraku kubanga ye musajja akeera ku makya n'ateekuluntaza teyeekuluntaza mumanyi takola kyatamanyi mufunyi agaba erinnya ye agaba mwana watu erinnya ye yagenda n'ebikola nti omusajja agaba alina omutima yaliko father oba brother naye baba alina omutima musajja oli mbeera awo buweezi ne mutunuulire abakulaba baagala okulaba okumanya music gw'osinga okunyumirwa music gw'ensinga okunyumirwa nyumirwa nnyo ennyimba za muto wange semakula minsaaki minsaaki yagenda n'ayimba oluyimba kankutendereze mpozi n'oluyimba njagala nnyimbira omutanda luyimba olwo era ntera dukozesa ennyo kankutendereze kankutendereze ssebo alina watuuka naga nzanyali kino kyendi nzanyali ogera ne bawulira bantu ba Kabaka baba nga basobola kubeera nga bampuliriza nga nange njogera Katonda munene Amina Katonda munene alina amaanyi atututte mu programu eno yonna okuva we twatandikira okutuusa ate n'olwaleero mpozi abaana ebibuuzo babikola bulungi njagala bannange kwebaza omwami Bigirwa Jones nga ye mukulu w'essomero lya Mutesa Onyiria School twasinga wano kale n'enkola eyo yali nnungi nnyo ezaamu amaanyi neyanziza nnyo Hajji Magara neyanziza nnyo neyanzeege omulabi wa program naawe osobola bulijjo nkugamba nti byonna bye tuba tuwulidde tusse mu nkola nze Swafu Nalubega obudde tulina butono nnyo tova ku Delta TV kuddaka amasukkulu mutusinkane sande jja weraba